Kano kalabikira wano nga tayimiriza piki mukulu okoma wayanga nga bw'omanya eby'abaana abato munnange mutwalako bannange awo kweni lwasa kale semberayo munaye kasitoma ebintu by'ekibuga nga bw'obimanyi boda tutwalirako n'abasatu wano egenda maaso kati ng'agituulira katudde mabega musaabaze bambi nga bw'omanya eby'ekibi boda eyinza ofuuka takisi baabo nga beeyongerayo kati ogenda tuuka eno kumbe piki eringa eraalidde piki eringa epiki piki ebadde ki piki ebadde ki piki ebadde ki piki piki oba ebadde ki linda kejja kwaka yali ekikozeeko ejja kwaka sinfu mukama wange naye nange katandise kumbe kano ne katemyako eriisa erimu ogenda okulegera mu baddamu ebizike kabbye sente z'omusajja kasita katemye eriiso limu kyekagala kyekikola bikineeyaka okimanyi kadde kagitudde mu yingini kateekawo embeera ekuzigomya ne kakwanula kati kamwanudde ebizike efirimu egenda mu maaso munange onatuuka wano mu biziki bye mwabaddemu esente leeta sente twale kasitoma ono lutakome tone kayanjo ligino nemuzi mpa sente ngende naawe badde ki efirimu egenda maaso Staani Tawena it's a Rainbow 256 Corporation 210 Richard Bale lutakome tone kayanja Bukenya Derek tuli kuba star mpa sente zange nawe ngendo nagambe tugenda balaba mu mugaba wano kugwa omuntu omu mpanze sente ngende neyongera nyine ebyo kola efirimu egenda maaso ebadde nazo nengiza kati zimpe efirimu egenda nawe gundi gwe bwe mutwe mutandika nze sibbibwa misana ojja kuleeta ezange laba ekigudde wano gwe tomala gankwatirira 10 ojja kumpa ezange leeta sente ensawo gyogenda otwala pa sente zange olete sente olyoka otwala ensawo tonolera tugende ffemme waka sigenda tonolera firimu kiki kyogenda otwala sigenda badde nazo gwe naawe tulina gye tulaga tusase gwe kaana gwe nenegendereza gwe tamanyi kasongamu abantu batandise okuŋŋaana kyekibadde wano simanyi wawudde sente zigudde Ojja- osuula zaani ne bamuggyako ensawo yayambuddwa kati leeta ensente nkuwa ensawo ekisooka tolina waakuno tumanyi nakyonoonye oba obadde olaga agulayo mwe mutumalako emirembe nalinye yabwe leka aba boda okulengera ewa boda omwaka ayana nga bajja n'emiggo tunuulira tulinye piki oyagala akikyala kuba muntu kayondo ayagala kuba muntu kayondo ano sente sizi wamangize sente nezibula gende ffenne badde nzize nga muwe sente kati agize mugambye tugende antwala ewaka muwe sente ayagala kunzita wamma kwata ensawo ye eyo yensawo aleete sente tumuddize ensawo ensawo gyogenda otwala yegenda nze simanyi kiri mu nsawo ensawo eno temuliimu kyetuyinza kuwamba mutera okubamba baamu n'ebintu tulabe ensawo yerimu ki lwaki ajjawo ogenda okubikula ensawo bagenda bikula ensawo twala eri nammwe gwe mu nsawo alinamu ebyamba olaba alinamu akasokole ennuuni mulimu n'akabaga kabuuyi alabika mutemu ono mutemu ono gwe simwe musala abantu juzi wano basala mpima amatu wano basala mpima muli batemu gwe mulayiko badondonya wottira werere wowe banange mulide kabate muveyo akaana kano n'ebiso mu nsawo mulinde
jukira omusambo gwakawa amaanyi gwakagamba tunoonya bagoberezi kati mu mbeera ng'eno bw'omuntu waba agenza ogwomyo oguba gugenze mu bubi tunolera sebo katandisa obavuma oyinza otya okunyakunya kasitoma obwekanidde awo omuleetedde mmeka omuleetedde mmeka ne kasasula ne kamusasulira nga twadde amazozi mwambulamu mubaddemu ebiso mu nsawo ogenda okwatamu nga saati yevaayo abantu bano ebiso bye bajje wano babadde bamukuba lwa biso kati mulimu saati bannange ezongoyezo ebyo byonna kali bapapalala ki okukwadde kutya mubadde mu birala kwendya teri kikyangamisa mutima nandowooza nga shaitani gwe okolera mulimu gwo mbadde siina era mponye kumbuuza bbaluwa ya mulimu mbadde mpedde namugandi osobola okukola linda laba emyaka egiwa omulimu olabe gye bawa oyina waliwo gwendina asoja osobola okukolera nsi wali buzibu kali nga kamugamba ni waliwo awali omulimu kuba akalaba ono mbw alina maintenance omubiri gwe mbw alina maasi nnungi ye kayanja we Uganda kayanja manyukiriza gwe ne muganda omuyina emizi tunolera mulimu kikakyo omulimu gwe baagala omuwa si gwakulabika ni olokopya era bw'omanyi nti oba omanyi olokopya nnyo guno omulimu tetujja gukuwa buli omu aleeta omwana omuwumu kali nga bamugamba olina okujja n'omwana omuto omu waki ekiki ye ne muganda ebajjamuwa omulimu kali nga asooka bamuwa n'ezzike zizo zennyini ze bamuddiza ova ku muntu akusasulira mu mbiranye n'amala n'akuwayo n'ezzike kamugamba bya mizi ate omulimu oba ogwagala jangu ne muganda w'omu oba si ekyo oli mu buzibu ate omulimu bw'onooba otuusa ogwagala otemya butemya liiso limu nze nkulage woononsanga kizike kanteeke wano naye wano zigenda kanteeke wano zeno zigenda firimu egenda maaso oliira sanyu naye omanyi ennaku gyendi afande anoonya mwana ambuze olina kimuwe ate olubuto ndufuna olubuto ndulaba ŋŋambi wenfuna olubuto nga kintwala abantu balina ebizibu kati ono alina bbaawe naye bbaawe yamugamba sikuwasa nga tonnafuna lubuto anoonya olubuto lubuze zisinza gendayo kali kumba ono amuwa amagezi waliwo pasito omupya yazze de mangi bayambi yamugamba okimanyi waliwo omwana ono alina amaanyi okuva ewa Katonda era nga buli muntu yenna yenna amwekwatako aba bulungi namwandu kyo nomukyala Peter kwenti abantu tebakimanyi nti bawe yafasiremu era kikyo nkimanyi waliwo ne namwandu Peter okkiriza nti yafunye omusajja bagenze ne bamusabira yafunye omuvubuka wa myaka 2 wanje oli pasita alina amaanyi kugitegeka yamugamba oli omusajja bapasita balina amaanyi naye ono pasita gwe nkugamba alina amaanyi akusabira ne siriimu n'abula ate n'ogende w'omuntu nga mwali egenda maaso abaana bafunye amaanyi tunulira kyova olaba ensi eno yakwegendereza kali bambi omukyalo ono maama Mariya teyamanya muwala w'engeri gye yatambulamu okuleka nti agenda embeera gyali mukazi wattu ali mu kwennyamira kuba omwana we okugenda kwe kukyalimu akabuuza ayagala omwana we akomewo okuba yazaala omu kuzula mwana we efirimu egenda mu maaso balina amaanyi mutume omwana namuziika nze kyenjagala okumanya just abaamutta genda we gali yasinga tunulira efirimu egenda mu maaso mboligo Yuda alimu 2 maliriza essebo maliriza alimu Yuda ne Tadewo gwawone mirundi 3 ye kyamanyi omwana we yafa ddogo ayagala kumanya ki ekyatta omwana we
Yinda maganda Silvia original names. Film bagiyita Staani Tawena. Ate ebintu bingi ebikolwa ebirabikirwa mu bwa Katonda nenga bya kibi. Ate olina gamba nti awo wabitogendawo kumbe Katonda waayimiridde. Abato omwana wange. Yagala kumenya omwana gwe yasanga omulambo nga omwana akalidde kabalaza kyali ki. Jukira omwana ono jaduzi yamukulamu omwoyo. Byebimu ku bintu ebyasinga omutabula Kabugala kubanga ekigendera kye tekyali kyamusabira ku lusozi. Tunuulira. Nga bamugamba akwate kuba agende ewaka. Sebo ono yeeyita mutume Tadewo Yuda. Yuda Tadewo Mboligo. Olaba Kabugala yagamba inakolera mu bantu kubanga ku lusozi omuntu bagenda oganti ayi waba wa Staani tebajjayo kati yenga anoonya abagoberezi n'asalawo abenga yeefuula Katonda. Kati akaku bantu banagandi omuntu aliko moyo mutukuvu kumbe omuntu aliko moyo Kabugala. Obuganzi mu bantu. Maria. Ulira. Maria. Ulira ddoboozi. Maria. Omwana huyo yatulako omuzimu omusabwa guli ogw'amaanyi. Maria vae mama. Omwana ayogera bwogezi. Maria gyali ali mugeye na bookya n'amugjayo. Deka. Mama wakulinze mpitaako. Huyo Maria bamugjeeyo kumaanyi gw'omusambwa yagamba gw'ogamba tunoonya abagoberezi kati komyawo abagenda baseseme. Maria asesemeddwa tugenda masude ku musimi wa Toyi. Yuda yabula. Yuda yabula. We gukazi gorabika ku ngeri gy'oyagala esente omwana wange wamutunda. Ojja kumpa omwana ye mwanya Steven original names. Aleeta ki? Taata Yuda abadde aleese embukuli. Jangu nkwera embaliga ezo siri wala. Kati omwana oguswana. Mwana wange omwana abeera ano noli. Saagala. Efirimu egenda maaso. Omwana wange ojja muleeta nsala kummanyiira. Hallelujah. Ogenda okudda eno. Kati oli yazimba lubiri. Ekiggwa eno waliwo ali mu kyaki. Azibwe. Amina. Wuyo. Tugenda kuwonya. Yebukanya Derek original names. Munnange tulina ebizibu kati yaleese kyaki alina kyaki. Bannange kanisa tetuganye mugende musabe Katonda naye ebintu ebimu byakwegendereza. Kuba bwe tulaba omwana ono gye yajja amaanyi. N'abamu ku bantu ababuulira ebigambo nga bakozesa Katonda ate nga bwe bawonya ate nga bwe basigamye Katonda. Efirimu egenda maaso. Girira wano ku kyaki tutumuleete naye nabbi tusaba munna batandise omuyita nabbi. Agenda kuwonyeza omwana wo. Oyo yakasinga owulira ebigundi tebakozesa era wegenderezanga nnyo mu bigundi nga basaba. Asinga yagenda owonya. Asinga agenda okwata ku mwana ono. Omwana ono alina ekizibu kati laba. Imuka. Ono baali bamuloga endoliigo. Wabikola. Yanguwa. Bakuloga endoliigo n'amanya agayimuka endoliigo. Endoliigo bayazibiramu eriiso. Mama bamuloga endoliigo. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Ebintu si byangu. Omwana ali takyalina mu wadde agasituka. Obugala maama yego maawe. Endoliigo. Haleluya. Asinga ya. Amina. Kakati oli bamuleeta Kayanja yakolanga bodyguard abasumba abasinga baba n'ababakuuma. Kama hakola. Yagamba ennaku 2 endoliigo ejja kuba evuddewo. Obugalo maama obugalo. Mukama yeebazibwe Mukama mulungi maawe. Efirimu eso. Atono yabaati. Omwana wange oyo muzigo. Mbele tandika polapo. Ow'endoliigo avuddewo. Kadi waliwo eyalwala ekituli kyajja mu kifuba awo ng'ekisaaga ekituli.
Bannange tumusabidde omwana tumututte bamujjanja bete tulina ddala etagenze bannange omuzzukulu oyo omwana enjabyo emuli bubi enjabyo omwana bamuloga enjabyo buli lunaku eba etujja efirimu egenda maaso efirimu yaffe egenda maaso asinga onyo omwana owo n'addumira wagamba we tuliyita tulibeera wamu olibeera wamu naffe asinga tulagamba nje asinga situka firimu yino enjabyo bamuloga enjabyo oba oweza simanye ejjo terikutujja omusajja akuloga enjabyo bannange omwana wattu bannange enjabyo ebadde emuli bubi bannange asituse omwana atakyatambula bannange asinga atenderezebwe kazzemu n'agayiri bakakunkumuka amanyi eri mukama amina kaakati ono ye okugulu kwalwala envuluugi okugulu kuvuluuja ow'enjabyo ono agenda maaso bonna bali mu kutendereza ekitiibwa kirina okudda eri oyo asinga nga batamuyogera efirimu egenda maaso essanyu weeriri ani yaleese ow'envuluujo nabbi wa mukama munnange munabbi nze gwolaba nali nsiiga langi era nga nkasiba wasega waawo kaakati kyebakola fesito bayokya fesito kati wali obeyaneiba ekiti nekikufunita fesito yasiiga langi gyatasasulidde wagamba weekuuna kagere kulimba nabafesito bwatunula eyali omuvubuka ayakaayakana efirimu egenda maaso tokera neiba naliyunja netulirya ekituufu n'ettooke liri naleeta lyali si lyaffe ono nsonyiwa yagenda osiiga langi yasanga amaduuka bagaddewo nabba ettooke kati ne bamuloga envuluujo abantu tebaagala babba n'ayogera amazima kuba bagamba amazima gali kufuulawo eddembe lengera amaanyi ga sitaani gano we gatandise okulabika ni gawamba omwana ono n'okutuuka okuleka ni gamukozesa ebikolwa ebiraga nti ali mu bwakatonda mwayimiridde weegendereze si buli muntu ayogera katonda aba ategeeza oyo asingiridde egenda maaso nali asinga yajja ne muwala we nakuya enjo oligino n'emuzzi situka n'atandika okulagira amaanyi situka bakujjako omuggo kukakasa ndi oli amaanyi agalina situka efirimu egenda maaso nagambye mwenna abawagira ebina Uganda tubagala nnyo era ng'eno gyakisanga modern movies Kampala ne matundiro ga firimu na mu ggwanga sabo festo bamusabira kanzire mulangi weewaawo n'atandika okukyanga babadde bamuloza envuluujo wadde okugulu sayizi ekyali nnene kunaakenderera eyo haleluya okubba kibi mukama webale kumpanya nanneyanziza neyanzeege mukama katonda w'amaanyi saigwa yesu tumala ne batandika okusinza mukama katonda buli bbala kanyinyike ngoye gumusayi gwe sita kati naawe omanyira nti ensi gyeraga tetumanyi kubanga ewa sitaani we bayimbira obuyimba bwa Yesu ate ne bukwatayo haleluya tunulira sikuwulira laba omwana ono sikuwulira kulemuwalisaba mutume waani bagenda okusaba basaba mukama katonda mpa amaanyi yamba nga bw'oyambye bano boda boda edduka 120 mu kifo kyenkyena mukama katonda yamba nindi ponso yamba mukama katonda yamba banange omulasita abadde kenyamishwa
bannange yali azamanya bamweyana yali azamanya bamwe efirimu yino nyweza oli ndeke mumpe minde lete minde bamweyana tujja kusiba jangu gwe amanyi ga Mukama oyo asingiridde nono naye mukakkaneko wadde enviiri zimulinga ntambiza stove ave mu busibe waliwo ateeka yeeno waliwo eyajjira mu kikolwa ekirala eyajjira mu tuluba eddala ono wuuno ebintu by'ensisi bya omugoma abaawo toyingira engoma nga tennakaaba byange tebikyatambula banne jjajja nze nsobeddwa amanya gundi mutume bagende kungoba wensula bagende kungoba wenkolera mboligo Yuda Tadeo sulawo mutume mbadde nsaba kunnyamba muzukulu natusonyiwa tubadde tunyuse sikia kirize mbyayonze naye ndi mubuzibu nkubuulire sikyalina wensula bagende kungoba etwenze butunyuse genda olwo n'okomawo olulala fo bono sebo n'emisamba ginnyuka yanyuse dda emisamba gyanyuse dda efirimu egenda mu maaso mutokwatamu tokwata bagambye twanyuse olyawo amaanyi gagenze olyawo ate abadde anona munno ezizo zeyataddemu ez'ekigali ate olina zijjamu tolina kujjamu kasitosayo ez'ekigali tezidda kumbe banneemwe muve mumuzannyo muli wano muwoza simanyi maanyi ga Mukama akaakaana akalinga empiki katula ne ku kyokero ebigere ne birengejja ng'oyo asabiraani oli abidde ababoda bavuga mpya abakkiriza wulira ebyawandiikibwa efe tulabye naga mbabulire ebyawandiikibwa bigamba beesibye abakkiriza nga tebalabyeko kikolangako simulabanga ono agamba tasobola ne kristu yennyini wulira sister gwe owakana yesu teyayingira e Yerusaalemi nga wa 12 bayibuli si yakyogera wano yali n'emeka yatandika okwogera ekigambo kya Mukama nga alina emyaka emeka ne bwaba yalina 12 ogwo omulembe gwali gwa Yesu guno si gwabamboligo lindako obadde okimanyi nti waliwo abasumba abatoogerwako lindako ndi bulungi efirimu egenda mu maaso obadde owayesaba Mukama ajja kusumulula egenda mu maaso munnange omutume omusajja g'amatooka abadde yalima musakala naye munnange tulemeddwe ofuna ezzadde okimanyi nti waliwo kyewakola ekyali ekizibu n'agamba sooka olabe wali mukyenyi omutunula mukyenyi yagira ebidagala ne mukwano gwe yanywa ebidagala yafuna olubuto n'alugjamu ng'akozesezza ebidagala kati essaawa eno bantu nno bajjamu embuto n'alumwa abakazi bazo basazeho okujja mu lubuto afazaali alumwa n'afulumwa naye kyemanyi okujjamu olubuto kiruma nnyo n'okusinga okuluzaala kati lwamusiika bino byonna n'abiraba mwe muwoza simanya mwagala kuzaala ate ng'abaana mufuna embuto ne muzijjamu mulabe bw'atunula kati kyolina okukola genda weetondera asinga akusonyiwe saba asinga munanga asinga tatuwa sababu otyo nsaba kunsonyiwa obane kyenakwasigaina kuddamu nga yeetonda kuddamu kyenakola bannaye nga yeetonda
egenda maaso. Amen. Mgerwa, wajibu kana. Tuba tuli awo. Je tuli. Bakyukakyuka dda. Saiso kula muganda. Seba kajida wala kanyama. Mjiwa. Tulikuwa. Tuli ku budde. Joina budde. Obudde. Ya. Ganda. Omuntu talina ne kubo tewali motoka wesobola kuyita. Twakavambya kulonde. Tunulira. Bulungi. Iya na mutufu. Ate muganda wange wagano. Esente bwejja embera ekyuka. Tetulina budde. Ende mukkiriza kuva. Awwa. Yagana mbo okutegeera Katonda w'amaanyi. Ebigambo bino mubiwulirenga. Twekyo. Tegeera Katonda w'amaanyi. Ove Katonda w'oluloddo. Ogenda kufiira wano mu bwavu kakatunkumba temuli na munnyo. Kweni gwe wakola otya? Yamugamba omwana wo omuto gw'oba oleeta. Yawuye. N'asooka abala. Bannange zino sente yazifunanga nga bamaze okukaza emmwanyi sizoni y'emmwanyi. Yamugamba bw'oba ojja okusaba Mukama Katonda n'omwana w'omuto jangu naye. Ne beeyongerayo. Efirimu egenda mu maaso. Jangu omusimira ebinnya akuwe sente. Tato owange. Gwe tomanyi nga adalondera eri omunyabangase. Jangu okole sente azizaku. Kaakati ono okimanyi nakuwa sente za osome toyi ya futi 4 wasimako 15 n'odduka. Bamuyina kabanana. Ensurulu yamenyeka ebadde ku olodingi njijjo leero. Awulidde kye kimali ekintu nku kati ate ogenze kuleeta bayi siruwalira eri. Bamusabula oluyi. Ponso Tawena. Onkubye. Gwe kyekyo. Sabo. Ponso yazzaako oluzza. Kumbe waliwo ekimwambadde ne kimufuula empologoma. Yuda taddewo yaze. Ne taata naawe oba wakula otya? Bintu bino byakunswaza oli mu kusima ttooyi eri bwe babuuza nti taata w'omubuuliza akola mulimu ki nti asima ttooyi. Wangi omwana n'akwatayo. Kwata gino emitwalo oba kyuse. Taata ojja kundabanga nvaamu. Toddamu kunswaza. Oyo mwana yakitema bw'atyo. Oyo mwana ye wange. Kabana nna yatandika naye eky'omukisa okutandika agenze naye sente tazita. Teyata sente. Tubeere nga ffe tusinga mu nsi eno yonna. Lengera. Balina ebisenge byabwe gye basabira. Tubeere nga ffe buvunamira ffe. Tubeere nga ffe tusinga ku buli kimu era ng'erinnya lyo asinga. Ulira. Ekyo nkiwulidde. Naye watya singa muzikirira ne muva mu bulamu bw'ensi tetuusaanewo. Era nkutuma ng'akugamba ondeetere omuntu gw'osinga okwesiga. Omugoberezi okumuleeta sigaana. Naye ewaffe eyo tukolera mu bitabo. Naye ng'ebitabo bigamba nti twatondebwa mu kifaananyi kye. Bamutuma saddaaka. Singa naamuleeta. Kadi yeebuuza omanyi Staani ayinza okutuma omugoberezi. Ate nga ne Katonda yatonda abantu mu kifaananyi kye. Staani abantu bano be baleeta bali mu kifaananyi kyani? Ekyo tokibuuza nnyo. Staani ekitegeeza awuuta abantu ba Katonda. Yagamba muleete ekyekifaananyi kiddaba abagagga. Bali eno beewaamu. Mwana we kimu kigenda bulungi naye singa azadde. Kakati n'obulamu bwo bwakyuka. Naye ate ogenda okutuuka bw'oti nga waliwo ekitateredde. Ogenda otuuka bw'oti nga waliwo ekitateredde. Tukoze tutya? Yuda oli musiru. Kawugala omumanyi. Kawugala omutegeera. Yuda nze nina kwawukanako by'otandise okukola. Efirimu egenda maaso.
Efirimu egenda maaso abaana batandise okumiisinga bazadde baabwe naye oliye mugumu ono aliye naafuna amaanyi ayagala abe nga yasinga bannange ensi eno abantu baagala obuyinza n'avaayo ono ye bodyguard yaliwo gwakuuma ogira osigala tuulaawo kweneyo omusajja ono okuŋŋamba osigala n'amaka gakyuka mutaka ng'afuluma ennyumba agifuluma bagiwa ekitiibwa kumbe erimu ekisenge ekitayingirwamu muntu mulala okuggyako bo kali kumbe kanyama naye abantu we bayingira eri bavaayo bakyuse kayanja lutaako mettone oligino nemusi n'agambye bonna tujja balaba mu firimu emanyiddwa nga Mugaba. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso. Kaakati ekisenge kino kirimu ki? Ekisenge kino kirimu ki? Kati nga taggulawo ekisenge. Lwaki buli aveeno ava yakyusizza langi? Bamuleeta kuuma okwemakula kibi. Efirimu egenda maaso bano nga badda mu nju kumbe omukozi kanyama ayiseemu ali mu kisenge. Mulimu ekitiiyo kiriko enkofiira waliwo kino. Kati ali mu kutwala ali bw'alinnyalinnya entaluubyagi nga yeegezaamu mu nkofiira nga yeegezaamu kasasiro mwereere kasasiro mwereere kasasiro mwereere enkofiira ng'asuula eri. Efirimu egenda maaso ng'akwata mu ntaluubyo amalaga ogenda okwetegereza aliwo gwokola ki mu bintu ebitakwatako ye kennyini maama nyabo sikiraba nga yamala kiraba sikiraba nga yamala kiraba. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Yate mabutemi abagagga baba kikyate ekibadde kumba ava mu kisenge kyabwe bagenda yingira ekisenge amaanyi gaabwe Kabugala ali mu kasenge bamujja ku lusozi ne bamuleeta. Kabugala ebintu byanoonese dda kati omukuumi kangende nzira ya Fazali mu gy'ekigaali sire maama ajenye atiri naye nze okubanga sibangako mulongo onaavuddewa apaana bino byo bano olabye kyolabye womala okulaba toyinza kuwona ali wano sebo kaakati wamanyabo mama yaye laba firimu laba ekikuwe bas afuna nkofiira ne basindika enkofiira gye bamusindikira kadi bagenda okudda omukulu ng'anyiize kumbe omukulu yanyiize omukulu wamukoze eki nze sirina kye nakoze nabalese wano lwaki weemakula nnyo
kali balowooza ono yakyakalanyiza kwata kiboko wawe mama kiboko ya buchafu sinna bakulu omukulu efirimu egenda maaso omukulu asinga kubadde twagala ku bazadde ba kali nga tebasaba omusambu abambu baagala genda babalabako ewaabwe abewaabwe ate nga omusambu gwabagamba okuva ole musaze okuleka ndimba wabye mwagala tuba tulina beera wamu teri byakuddaka muba mundiddemu olukwe omusambu nga bagugamba yalabanga ne bano bajemye kyobula ebyemisambwa bizibu kali bagenda otuuka eno abadde bagendeko okulaba bazadde baabwe nga batuuse dda naye nga balinga emmogodo taata Yuda buli omu agenda oyita kitaawe obirabye obalabye kyovula awo bogenda okubaako kyokyusa mu bulamu weegendereze kiki kyeweeyagaliza oyinza okutinkula byotamaleeko nabyo laba abaana tinku gwe balimu abazadde kapuuti kawogo safari na muzigo kawogo safari na muzigo genda okuyitayita taata taata nga tanyega kirabika ndi abaana bano bagudde mu buzibu abazadde balugenze batemye tuve wano tuvire kabugala mubi bakakiraba engato tebazambala kabugala otukoze bubi baali tebalabanga mize mibi gya kabugala kyobola bawesiba ku kintu sooka omanye ekikyamu ekikirimu omanye oba omalako nakyo kati yadduse bannange abantu bonna abalina ssente bali mu mbeera bwetyo kubonaabona kwereere efirimu egenda maaso efirimu egenda basi yeyajja yambaza enkofiira gwe enkofiira ganye duka awetayuza tatunudde yalaga yatomera muti enkofiira nesembera tonolire tabbula beddogo nawogola netema ono bamukabadde emiggo bamukabadde mizibu kati sebe enkofiira eteganga nakonda kati abagenda ensi ey'omukasenge enkofiira eno si enkofiira y'omukasenge yeno kuba yakyaki ne kalannami yekiyimba Moses oligino ne muzi kofiira agimanyi kola kimukuba ani agireese ate waka bamusabudde egyabaguta ogenda nesituka awo toyinza kuyimirira kuba tebakuteesa teri yino enkofiira yino enkofiira etabye enkofiira eremedde ku butu laba ekikumi laba ekikumi awummula oyinza okiyita okuwujjaala kumbe enkofiira atamyetamye dakati amaanyi ga kabugala gatamyetamye amaanyi ga kabugala gatamye kati enkofiira ebonereza kyobola bagamba ebya Staani tebiwangaala basi neiterera obadde odduka olagawa mama bako
enkofira emwambadde buli wekuwambala amanyi gakugwa mutunulira laba enkofira odduka olagawa laba ebibonerezo byenkofira enkofira mama enkofira action from the word go movie enkofira movie Staani Tawena enkofira yamukuba juddo awantu awazibu obugagga obwamangu bwe mala okakasa nti awedde kati olaba n'ababitandika banoonya kava olaba n'ababinoonya ababitandika sente z'amangu zaagalwa naye ekiddirira si birungi abaali mu nnaku kati kutintima laba ono bw'atunula nange sima efirimu egenda maaso ye Latifu Sengendo Ligino n'emuzi mboligo yino yeyo enkofira yiyo tuyambibwa bannange waliwo ava mu kyaki bamanya bwe twafadda mwafadde kali kayuzizza gwe tuleke naawe tugende tuli mu bizibu yaffe tuveeko Latifa gwe mubadde ki njovu gye muguddeko kikimambya oba efirimu egenda maaso oli n'atema bayibuli agira essono n'agyenywezaako egenda maaso ayita kabaka gwe kabaka omuzibu azalemu kabaka munange kitange onootusonyiwa Yesu munange twakwejjako watugamba munange tukunywerereko ne tugaana naye ngumi ono ye yali siyankema naye kati bwendi sirina buddukiro yamba yasaba sebo n'asaba yeripye enkofira bw'asaba ekyaganyo yalema okutuuka waali era omwana ono Yuda yasaba nnyo Katonda we n'amwanukula